Aba bakaba parliament abasunsura ngenda kuzomwezi 15 ne 10 mukago mwezi kuno bagenda kutandika okwega balonzi ngenda kuzomwezi mwenda mwezi ku 10 nogumo kusanga 12 mwezi kwa January omwako guja ba kansala watu lutelevu kudisite mu bibuga balodi mbiye ni basenti badisite bagenda kutandika kuno nyaka lulo ngenda kuzomwezi mwenda mwezi guja okutusanga 18 mwezi kwa January basenti ni bakansala municipal bakutandika kuno nyaka lulo nga mwenda mwezi ku 10 nogumo kutuka 2 musatu omwezi kwa ndio mako kuja basente ni bakansala bachika kumagombola ne town council bakutandika kuno nyaka lulu ndakuzo mwezi 19 mwezi ko kupinda kumukutusa ngalumu mwezi ko kupira mwako kuja ngenda kuzo mwezi 19 mwezi kwa jana ndio mako kuja bana Uganda bakulonda bakansala bachikiria bakade abavubuka nabali ko bali mu mtendiro kwa magombola ne town council nga 12 mwezi kwa jana ndio mako kuja bakulonda bakansala bali ko bali mu abavubuka nabakade ku mtendiro kwa municipal abakaba parliament bakulonda nga kupina nyam mwezi kwa January omwako kuja tamiru kagendo kuitwa mu bagendo kulondera abaka parliament abanachikiri abakadi abali ko bulimu nabakoze kwa kupira nga kupina musambu tusanga kupira mulano mwezi kwa January omwako kuja nakusomweza bidyo mwezi kwa January omwako kuja bachise baga government eze bitundu bagendo kulondera banga bano kuliko basente ba district ba mayor ku mtindo jona ni bakansala tebabimiko balondera mu baka chikiri abavubuka nabachala mu parliament wa kupira wo nga biri mu mukusa nga biri mu biri omwezi okugajana lyo mako kuja okulonda bakansala ne basente ku mutindo gwa municipal kwa kupira nga biri mu tano omwezi gwa January mwako kuja okulonda obondo bukika ku government z'ebitundu okwabali ko bulimu abakadi avuka n'abakozi kwa kubaho nga biri mu musanvu omwezi gwa January biri abiri mu gomo okulonda banakikiri abamaje mu parliament kwa kupira nga biri mu enda omwezi gwa January ekunganya zigenda okulonda bitundu ebyenjawulo bagenda okulondera abakikiri avuka mu parliament kwa kubira okuva nga asatu mu mwezi gwa January okutuusa nga lumu mwezi ogw'okubiri omwaka ogujja boba sente ba magombola n'abatawuni kansu ne bakansala baabo bakulondebwa nga asatu mwezi ogw'okubiri omwaka ogujja sente bw'akakiiko ak'ebyokulonda omulamusayoni bakama mu kulangirira enteekateeka enategeeza nti abagenda okuvuga kwa pulezidenti ennaku zisigadde nga bbiri okutuusa nga asatu omwezi ogujja Robina Nantale yakusakidde kuli mu Club Kedde TV.